Sigwe gusose mabegako nafuna essimu okuva Bungereza ngero lyangamba ng'essasi limu lijja kuzikiza omumwa gwange okuva e Bungereza kati era wuno akomyewo leero azze mu inbox yange naye ekyessanyu nti leero alinako ne ki alina ne vidiyo ziizino n'abaana be beebo omukulu oyo bamuyita Paulo Luzindana Paul Luzindana era n'amannya ge kwe gali wano era awandiise ebigambo bino ku peji yange azze n'angamba nti only one bullet in your fucking mouth will be enough ebigambo ndoza mubiraba biibyo ebigambo mubiraba biibyo omukulu ono e statement yemu omusajja era yankubira essimu naŋŋamba era essimu kuvaeyo Bungereza yaŋŋamba buleti emu ejja kumala okuzikiza omumwa gwange kati olabye kye bayita omuntu olabye kye bayita ekisolo kye bayita omuntu nti omuntu asobola okuvaayo n'akola vidiyo nga musanyufu nnyo olw'okufa kw'omuntu omu n'ogezaako munnyonnyola nti muganda wange omuntu bw'afa obeerangamu ak'obuntu ne bw'obeera tomwagala bikkako kale sanyukira muli mutima naye tovaayo kulaga n'akulaga nti by'oyogera temuli makulu totegeera ye yasinga okutegeera yasinga okwagala enkyukakyuka yasinga okwagala Bobi Wine era abantu bwe bafa yasinga okusanyuka naye ggwe bavuddeyo ne bakutiisa butiisa tebakkubye tebakusibye tebalina kye bakoze just oli avuddeyo akutiisiza butiisa gakubugumye ovuddeyo oleekaanye okuba kerere mungi nnyo bannayuganda bannange bannayuganda omusajja ayagala kunzita omusajja ayagala tebanakutta omusajja ayagala kunsiba omusajja ayagala kunkuba tewali kyonna kyakutuuseeko naye gakubugumye ekyo nno kinyongedde okutegeera nti abantu bangi bakuba kerere abantu bangi befuula bali mu nkyukakyuka kerere balina mungi olw'ensonga tebali mu Uganda naye kati wa ekitiibwa abasajja ngaffe avaayo n'oguluba n'abasajja naye nga ne ku gulawundi kw'oli ngwe baba agala okufuna tekikwetaagisa sekendi bbiri okusokola mukazigo gye weekwese bano abasajja bwe baba bakwagala ebyaddala nga bakwagala bakufuna bino oyinza obutayagala biwulira eitha umalu kiseka oba munankyukakyuga oba futu soja tonsinga kwagala Bobi Wine tonsinga kwagala nkyukakyuka because nze emisolo n'okunyigirizibwa nkulimu essaawa zino ndi direct mukwo bwe guba muliro ndi mu kyoto bwe guba muliro umalu kiseka n'abataliiwo muguwulirira wabbali nemuwulira bugumu temuwulira muliro ffe tuli mu manda abasajja tuli ku gulawundi we twenyolera n'abasajja we twevulungira mu bisooto kati ate ffe mwali tuwadde nnyo respect why nti we baba batwetaaga ebyo by'ovaayo n'oleekaana ng'ebe bagenda okusiba ng'ebe bagenda okukuba oli aganda ajja kukuba amasasi ne kati bye tulimu ekyo oba obadde tokimanyi some of us batuyize okuva etwayingira Kampala okuva lwenayingira Kampala nguluba n'abasajja oba olyawo n'olaba drowni naye kufubutula oli ku ntebe roodi omaliriza oli ku mitiyana roodi odduka basajja but we don't come out and make noise why ffe tuyina bino ebintu bino biraba abamu mubyesibamu mwesibi obutabo bwe musoma twabugjamu empapula ezimu empapula ffe abazirina oli takutiisatiisa ng'okusiba takutiisatiisa ng'okukuba amasasi takutiisa ng'okukuba n'ojja n'obyogera ku media don't come out buli w'ojja n'oyogera ku bye bakutiisizatiisizza oli akutiisa n'ayagala okukola ekintu oba omuwa mayireji oba okategedde kayinza okusumbuwamukko engeri umalu gye wagambye nti embawo walaba si nnyingi buli w'ovaayo n'oleekaana n'okuba kerere gundi yagala kunsiba gundi yankoze bw'ati gundi yagala nze ngulubye n'abasajja waliwo ekivubuka kye naguluba nakyo nga kikyalina amaanyi nze banfubutula nyina abasajja be naguluba nabo kampani emu
nga bakunoonya bakubira obwo busimu bw'ekisirusiru ne bakutrackinga ne bakutega obutegotego come and pick this one come and take this one at the airport siogera byahappeninga ogwo omwaka oguwedde ne guno gwendimu but I don't come out and make noise why saagala kubawa mileage I'm saying this because njagala kuyigiriza komuredi wange komuredi munange munange munachuka chuka munange umalu kiseka lekera okubeera omutiitiizi bobo kimanyi otyo okufa tuvanga ino lekana nga wali wafudde n'osanyuka n'okuba endongo n'okuba engalabi you don't do that because gwe bakunyenyeza mu katono nnyo wenoyogera owekera ennyindo zituuyanye entuyo zikuyiseemu enamba yeyuke oli South Africa abasajja benneenyola nabo ndi nabo ku ground nga bwe baba banneetaaga wano mu kamotoka batwala sekendi bbiri okunfuna kati nze singa abantu nga ffe n'abanneefaananyirizaako singa mutuwaayo ne ku kakomishoni because tutuuna myoyo gyaffe you don't talk about these people ng'oli nabo mwe muli mu comfort zone tolina suubiridda bino yinza obutaagala biwulira and I know very many people bagenda kwasa maba kubekerere lwaki mukubagana tetuli mukubagana but struggle yagenda okujja yatusangana eddiini struggle yagenda okujja yatusangana ak'obuntu kibayita humanity kiseka tolina kuvaayo umaru kiseka osekerere mirundi nga afudde osekaki eneso gina ko garanti gw'okimanyi nti essaawa yo no parkinga kitalo nnyo kitalo ddala ani yaloga Uganda olwaleero tukimanyi bulungi nti abantu bangi bafudde enfa etategeerekeka naye ng'era abantu bawunzika bakissa ku gavumenti nti erabika okufa kwabwe kuyinamu omukono emirambo mingi egivudde ebweru w'eggwanga ne gijja ku kisaawe nga bakulaga nti gundi yattiddwa yakubiddwa masasi naye era mugenda obinoonyereza nti era waliwo bamafiya abaamulumbye gyali naye komuleedi munnammwe n'avaayo ne yeekubira enduulu n'abagamba bannange waliwo omuntu atiisatiisa okunzita gw'agamba nti naawe oli munnayuganda olimu omutima n'otandika omugamba agume bamutte kubanga yayogera ku nkyukakyuka ebintu bya njawulo oyinza okuvaayo ng'ogamba nti oyagala enkyukakyuka mu ggwanga lya Uganda n'omulala n'avaayo ng'agamba nti nze saagala nkyukakyuka wabula ebiriwo nga bwe biri nze ndaba bintambulira bulungi buli omu ebandowoozayo kisinzira ku butya gwe bwolabamu ebintu oba olaba bitambula bulungi it is okay gwe naawe olaba nti bitambula bubi oyina engeri gy'oyagala bitambulemu n'osaba enkyukakyuka nakyo kiri fayini naawe yendaba y'ey'ebintu naye ekintu ekiyingiramu okufa ate kirala nnyo ofundanga n'omuntu afudde nga yeefiiridde naye omusajja azze abagambye nti bannange nfuna amasimu agantiisatiisa okunzita munnayuganda munne n'avaayo ng'amugamba agume kubanga gyali ali South Africa tebasobola mmulumbayo emirambo emeka egyakayingira ku kisaawe wano nga gifiiridde bweru wa ggwanga era bagenda okukola okunoonyereza ab'omunda nga bakulaga nti abantu abo battiddwa buttibwa lwa nsonga emu baayogera ku nkyukakyuka nti bagyetaaga eyandibadde agumya munno n'omuwa amagezi n'otandika mmugi egyo omusekerera ensonga zino tuziggyemu ebyobufuzi sooka olowooze nti oyo gw'oyagaliza bamutte naye munnayuganda munno nga ggwe naawe awagira abatta abantu naawe oli munnayuganda ggwe olowooza oli munnaabwe ennyo nti basobola okutta oli ggwe n'obeerawo olubeerera bangi baba n'obutakkaanya bwabwe wakati waabwe n'abantu ab'enjawulo oli waba yalaze sayidi ye ku nfa ya ttaama l'emirundi tekitegeeza nti yabadde tayagala ttaama l'emirundi nga muntu kubeera bwe yadde ayogera ebigambo bye yakunnyonnyodde lwaki yayogedde ekintu ekyo naye oli n'avaayo ng'akugamba nze nange ndi mu nkyukakyuka naye gundi mpagira baba bamutta bamutte bwaba bamutta bamutte tokimanyi nti munnayuganda nga ggwe ggwe olowooza ye banaamutta ggwe gwe bagenda okulekawo kasita otugamba nti naawe oli mu nkyukakyuka oyagala eggwanga likyukemu naye ate ng'okkiririza mu bikolwa eby'okutemula abannayuganda nga ggwe otugamba nti w'oli naawe oli ku maggwa munnaakulaze nti ye amasimu gamutiisatiisa enkya n'eggulo n'otandika kumusekerera nti ako katengo bwe kinaamutuukako naawe kijja kukutuukako kubanga mwenna mutulaze nti mwagala nkyukakyuka kamotoka batwala sekendi bbiri okunfuna kati nze singa abantu nga ffe
naba nefana nyirizako singa mtu wayo ne kuka commission because tutuna mioyo jaffe. You don't talk about these people ngoli nabo mumuri kemu comfort zone to ina subirida bino hizo butagala biulira and I know very many people bagenda kwasa naba kubekerere lwachi mukubagana tetuli mukubagana but struggle yagenda okuje yatusangane dini struggle yagenda okuje yatusangane akobuntu kibaita humanity chiseka to ina kuvayo umaru chiseka osekerere mirundi nga afude osekachi ene so jina ko garanti go chimanyi te sawa yo no parking nje okuva lwe na chitegeera nje ne si tuli bagenyi okuva lwe na chitegeera nje sawa yo na parking there are some things I look at nensirika nensala bino tojja kwagala biulya but bye bitufu okwejjamu akobuntu okwejjamu omutima ogweddiini siche chukufula ntigua kulide nchuka chuka. Eno struggle teina ako na nyini wayo. Buri omwa nyigirizi walure. Yes. Nze nafesi inga emisoro ejo kusasula ebintu ebi ingiri okuvebu elu au. Echintu nochigula milioni musavu. No sasula milioni kuminanya. Ogutari murundi gumu. Echitari mirundi ebili. Chitegeza nze nyigirizi wa direct. No sanga mafuta. Ngabaga sera. Gari kunku mitano mubi, simanya mubi meka. Chokanga mafuta mafu. Fero pampu nebajita. Zinjekita pampu nebazita. Ngo ina kusamu bichi bidala. Nenga ochibuze bei chokachifu. Ontegede, kachebe bitu bifesi nga fe direct. You supposed to respect us. Ontegede, okule kane nyono kuwa kerele. Tachikufuna antino yegwe na nyini wa struggle. Neda sebo. Nzebite babi ngamba. Ato guno omutwe seti sensu ju guno omutwe gwangi. Na buli ekintu ekiguvaamu I own 100%. Ontegede bulungi. Okufa kwa tamale mirundi. Tekugenda kumala obi nyamungudo. Okufa kwa tamale mirundi. Sikuwe kwa ya biza kasasiro welu sanja. Okufa kwa tamale mirundi. Sikuwe kwa lesawo business yomu. Ntuomu. Gwe mumanye nyo. Teyasigala ote kola. Awana kutebaba gobao. Na yo robusiru waba na Uganda, mwefula abali solida, mwefula abalo chafu, business echi agena maso, muji wagira, na yaba na kubaba jawo. Echo senga chali Kenya senga wechili.